Okusaba ku kanisa ya St. Stephen's Church e Kabowa kukulembeddwa mu mulabirizi we Namirembe, Right Reverend Moses Banja. Mukoyo erokuwanya okutegeera ale okugoberera. Mu bugenyi bw'obusoso obutongole e Kabowa nga awerekeddwako Mama Reverend Canon Professor Olivia Banja Nassaka. Yeko kodebi kola by'obunnafu se bifumbekedde mbanna Uganda ku so obugayavu obuleeta obwavu n'abakulembeza abeegulumiza mu buyinza. Akubiriza abazadde okulondoola abaana baabwe bye bakola we batali, okulambika enkozesa y'ebyuma bikali magezi mu baana n'okwewala okubakola ekitigi. Right Reverend Moses Banja asimye Ssaabasajja Kabaka olw'omulama gw'emisinde gy'amazaalibwa ge egy'omwaka olw'ekigendererwa ky'ebyobulamu ekirungi, n'asima n'abaddusa abajjumbidde okugyetabamu. Oluvannyuma Reverend Banja atadde emikono ku baana 87. Katonda bw'ayagala ntambule, bayongerenga omwebwo omutukuvu okutuusa lwalituuka mu bwakabaka bwo obutaggwaawo. Tufunye ku mukubiriza w'obusumba bw'e Kabowa Samuel Mwanje, n'asaba abazadde okunnyikiza eddiini mu baana abasiddwako emikono basobole okusigala mu kkanisa n'obuweereza nga bakyali bato n'okubakwasisa empisa. Okubiriza abaana abakristaayo abayingidde leero abakonfamingiddwa abasiddwako emikono okusigala mu kkanisa yaabwe eya Anglikaani. Ekintu ekyo tulabiza kyogeddeko ne twagala okwongera okukikkatiza abazadde bonna gye bali okufuba okulaba ng'abaana basigala mu kkanisa yaffe okuweereza musagaasagana ng'abooluganda, wabula mweyongere okukola obulungi ekibinja Katonda kubanga okufuba kwabwe. So tubagamba nti nno tebanoonya ebintu byamagereeri byamagero wanedda, bayimirire mu kkanisa yaabwe mulimu ebyamagero byonamajja okufuna n'empisa ennungi. Ibrahim Sabunya, Dewulta TV ya Masukkulumu.